Ekyamateeka essula 3:3 awo Musa n'agenda n'abulira Isirayiri yenna ebigambo ebyo n'abagamba nti leero nakameze emyaka 12 sikyayinza kufulumana kuyingira era Mukama yaŋŋamba nti tojja kusomoka Yoludaani ono. Mukama Katonda we yali kukulembera okusomoka yalisikiriza amawanga gano mu maaso go naawe oligalya era Yoswa yali kukulembera okusomoka nga Mukama bwe yayogera era Mukama alibakola nga bwe yakola Sikoni ne Ogi bakabaka b'Abamoli n'ensi yaabwe be yazikiriza era Mukama alibagabula mu maaso gammwe nammwe mulibakola ng'ekiragiro kyonna bwe kiri kye mbalagidde. Beera n'amaanyi, guma omwoyo, totya so tobatetemukira kubanga Mukama Katonda wo yeewuyo agenda naawe taakulekenga so taakwabulirenga. Awo Musa n'ayita Yoswa n'amugamba mu maaso ga Isirayiri yenna nti beera n'amaanyi, guma omwoyo kubanga oligenda n'abantu bano mu nsi Mukama gye yalayirira bajjajja baabwe okugibawa era oligibasisa. Mukama yeewuuyo abakulembera anaabeeranga naawe taakulekenga so taakwabulirenga, totya so totekemuka. Awo Musa n'awandiika amateeka gano n'agawa bakabona abaana ba Leevi abasitulanga essanduuko ey'endagaano ya Mukama n'abakadde bonna aba Isirayiri. Awo Musa n'abalagira ng'ayogera nti buli myaka 7 bwe ginaggwangako mu kiseera ekyateekebwawo eky'omwaka ogw'okusumululiramu mu mbaga ey'ensiisira Isirayiri yenna ng'abazze okulabikira mu maaso ga Mukama Katonda wo mu kifo ky'alyeroboza onoosomeranga amateeka gano mu maaso ga Isirayiri yenna mu matu gaabwe okuŋŋaanyanga abantu abasajja n'abakazi n'abaana abato ne munnaggwangawo ali munda w'enzigi zo bawulire era bayige era batye Mukama Katonda wammwe era bakwatenga ebigambo byonna eby'amateeka gano okubikola era abaana baabwe abatannamanya bawulire era bayige okutyanga Mukama Katonda wammwe ennaku zonna nga mukyali mu nsi gye musomokera Yoludaani okugirya. Mukama n'agamba Musa nti laba ennaku zo ziri kumpi kikugwanira okufa. Yita Yoswa mweyanjule mu weema ey'okusinkanirangamu ndyoke mulagire. Awo Musa ne Yoswa ne bagenda ne beeyanjula mu weema ey'okusinkanirangamu. Awo Mukama n'alabikira mu weema mu mpagi y'ekire, empagi y'ekire n'eyimirira waggulu w'oluggi lw'eweema. Mukama n'agamba Musa nti laba olyebaka ne bajjajjaabo n'abantu bano baligolokoka ne bagenda nga bayenda okugoberera bakatonda abalala ab'omu nsi gye bagenda okubeeranga mu bo wakati era balindeeka ne bamenya endagaano yange gye nalagaana nabo. Obusungu bwange ne bulyoka bubuubuuka ku bo ku lunaku luli nange ndibaleka era ndibakisa amaaso gange era baliriibwa n'obubi n'ennaku ennyingi biribajjira n'okwogera ne boogera ku lunaku luli nti obubi buno si kye buvudde butujjira kubanga Katonda waffe tali mu ffe era sirirema kukisa amaaso gange ku lunaku luli olw'obubi bwonna bwe baliba nga bakoze kubanga bakyukidde bakatonda abalala. Kale nno kaakano mwewandiikira oluyimba luno era oluyigiriza abaana ba Isirayiri oluteeke mu bumwa bwabwe oluyimba luno lubeere ng'omujulirwa wange eri abaana ba Isirayiri kubanga bwe ndiba nga mbayingizizza mu nsi gye nalayirira bajjajja baabwe ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki era bwe baliba nga balidde ne bakuta ne bagejja ne balyoka bakyukira bakatonda abalala ne babaweereza ne banyooma nze ne bamenya endagaano yange. Awo olulituuka obubi bungi n'ennaku bwe biriba nga bibajjidde oluyimba luno lulitegeeza mu maaso gaabwe ng'omujulirwa kubanga terulyerabirwa okuva mu bumwa bw'ezzadde lyabwe kubanga manyi okulowooza kwabwe kwe bagoberera ne kaakano nga sinnabayingiza mu nsi gye nalayirira. Awo Musa n'awandiika oluyimba luno ku lunaku olwo n'aluyigiriza abaana ba Isirayiri n'alagira Yoswa omwana wa Nuuni n'ayogera nti beera n'amaanyi, guma omwoyo kubanga oliyingiza abaana ba Isirayiri mu nsi gye nabalayirira nange n'abeeranga wamu naawe. Awo olwatuuka Musa bwe yamalira ddala okuwandiika ebigambo by'amateeka gano mu kitabo okutuusa lwe byaggwa, Musa n'alagira Abaleevi abasitulanga essanduuko y'endagaano ya Mukama ng'ayogera nti muddire ekitabo kino eky'amateeka mukiteeke ku mabbali g'essanduuko y'endagaano ya Mukama Katonda wammwe kibeere ng'eyo okuba omujulirwa gy'oli kubanga mmanyi obujeemu bwo n'ensingo yo enkakanyavu. Laba nga nkyali mulamu nga nkyali wamu nammwe leero mwabanga mwagala okujeemera Mukama temulyeyongera nnyo nga mmaze okufa mukuŋŋaanyize gye ndi abakadde bonna ab'ebika byammwe n'abaami bammwe ndyoke njogerera ebigambo bino mu matu gaabwe
era mpite eggulu n'ensi okuba abajulirwa gye bali kubanga mmanyi nga muli eyonoonera ddala nga mmaze okufa era mulikyama okuva mu kkubo lye nabalagira era obubi bulibabako mu nnaku ez'enkomerero kubanga mulikola ekiri mu maaso ga Mukama ekibi okumusunguwaza olw'omulimu gw'emikono gyammwe era Musa n'ayogerera mu matu g'ekibiina kyonna ekya Isirayiri ebigambo eby'oluyimba luno okutuusa lwe byaggwa. Ekyamateeka essula 32 wulira ggwe eggulu nange naayogera n'ensi ewulire ebigambo by'akamwa kange okuyigiriza kwange kunaatonya ng'enkuba okwogera kwange kunaagwa ng'omusulo ng'obukubakuba ku busubi obugonvu era ng'oluwandagirize ku muddo kubanga naatendera erinnya lya Mukama muwe obukulu Katonda waffe. Lwazi omulimu gwe gwatuukirira kubanga amakubo ge gonna musango. Katonda ow'obwesigwa atalina bubi wa mazima oyo era wa nsonga. Baakolanga ebitali bya butuukirivu eriye si baana be ly'ebbala lyabwe. Gye mirembe mikakanyavu egyakyama bwe mumusasula Mukama bwe mutyo mu abantu abasirusiru abatalina magezi. Si ye kitaawo eyakugula ye yakukola ye yakunyweza ye. Jjukira ennaku ez'edda lowooza emyaka gy'emirembe mingi buuza kitaawo anaakulaga abakadde bo banaakubuulira. Ali waggulu ennyo bwe yawa amawanga obusika bwabwe bwe yayawula abaana b'abantu yassaawo ensalo z'amawanga ng'omuwendo bwe gwali ogw'abaana ba Isirayiri kubanga omugabo gwa Mukama be bantu be Yakobo gwe muteeko gw'obusika bwe. Yamusanga mu nsi ey'eddungu era mu kigumbo ekyerere ensolo we zikaabira yamwetooloolanga yamujjanjabanga yamukuumanga ng'emmunye y'eriiso lye ng'empungu esaasaanya ekisu kyayo epapalira ku bwana bwayo yayanjuluza ebiwawaatiro bye n'abatwala n'abasitulira ku byoya bye. Mukama yekka ye yamukulembera so tewaabanga katonda mulala wamu naye. Yamulinyisa ku bifo ebigulumivu eby'ensi n'alya ekyengera eky'ennimiro n'anuuna ng'omubisi gw'enjuki okuva mu lwazi n'amafuta okuva mu lwazi olw'embaalebaale omuzigo gw'ente n'amata g'endiga n'amasavu g'abaana b'endiga n'endiga ennume ez'engeri ey'e Basani n'embuzi emmandwa n'eŋŋaano eyasava ng'amasavu g'ensigo n'anywanga omwenge oguva mu musaayi gw'omuzabbibu. Naye Yesuluni n'asavuwala n'asamba wasavuwala wanenewala wafuuka munyirivu n'alyoka aleka Katonda eyamukola n'anyooma olwazi olw'obulokozi bwe. Baamukwasanga obujja ne bakatonda abalala baamusunguwazanga n'ebyemizizo. Baawanga ssaddaaka balubaale abatali Katonda bakatonda be batamanyanga bakatonda abajja abaakajja bayimuke bajjajja bammwe be bataatyanga. Lwazi eyakuzaala tomujjukira era weerabidde Katonda eyakuzaala. Mukama n'akiraba n'abatamwa olw'okusunguwaza kw'abatabani be ne bawala be n'ayogera nti naabakisa amaaso gange ndiraba enkomerero yaabwe bweriba kubanga gye mirembe gy'ekyejjo kingi abaana omutali kukkiriza bankwasa obujja n'ekyo kitali Katonda bansunguwaza n'ebigambo byabwe ebitaliimu nange ndibakwasa obujja eri abo abatali ggwanga ndibasunguwaza n'eggwanga essirusiru kubanga omuliro gukoledde mu busungu bwange era gwase okutuuka mu magumba aga wansi ennyo era gwokya ensi n'ekyengera kyayo era gukoleeza ensozi we zisibuka. Ndibatuumako obubi ndimalira obusaale bwange ku bo. Balikozimba n'enjala n'okwokya okungi kulibamalawo n'okuzikirira okukambwe n'amannyo g'ensolo ndibasindikira n'obusagwa bw'ebyewalula eby'omu nfuufu. Ebweru ekitala kinaabafuulanga bamulekwa ne mu bisenge entiisa kinaazikirizanga omulenzi era n'omuwala ayonka era n'omusajja ameze envi. Nayogera nti ndibasaasanyiza wala nandimazewo okujjukirwa kwabwe mu bantu. Senga satya kusunguwaza kwa mulabe ababakyawa baleme okwerimba baleme okwogera nti omukono gwaffe gugulumizibwa era Mukama si yakoze bino byonna kubanga ly'eggwanga eritamanyi kuteesa bigambo so temuli kutegeera mu bo. Senga ab'amagezi ne bategeera ne balowooza enkomerero yaabwe ey'oluvannyuma. Omu yandigobya atya 10 n'ababiri bandiddusizza batya 10 lwazi waabwe senga teyabatunda era Mukama senga teyabagabula kubanga olwazi lwabwe teruliŋŋanga olwazi olwaffe newankubadde abalabe baffe bennyini nga be basala omusango. Kubanga omuzabbibu gwabwe gwava mu muzabbibu ogw'e Sodoma ne mu nnimiro ez'e Ggomola
ezabbibu zaabwe ezabbibu za mususa ebirimba byazo bikaawa omwenge gwabwe busagwa bwa misota era busagwa bukambwe mu mbalasaasa kino tekyaterekwa gyendi nga kiteekeddwako akabonero mu bugagga bwange okuwalana kwange n'okusasula obudde bwe bulituuka ekigere kyabwe ne kiseerera kubanga olunaku lwabwe olw'okulaba ennaku luli kumpi n'ebigenda okubajjira biryanguwa kubanga Mukama alisalira abantu be omusango era alyejjusa olw'abaddu be bw'aliraba ng'obuyinza bwabwe buweddewo so tewali asigaddewo oba musibe oba atali musibe era ayogera nti bakatonda baabwe bali luddewa olwazi lwe beesiganga abaalyanga amasavu ag'essaddaaka zaabwe abanywanga omwenge ogw'ekyo kye baawangayo ekyokunywa bagolokoke bababeere babe ekigo kyabwe mulabe kaakano nga nze nzuuyo so tewali katonda wamu nange nze nzita era nze mpa obulamu nfumise era mponya so tewali ayinza kulokola okujja mu mukono gwange kubanga ngolola omukono gwange eri eggulu ne njogera nti nga bwe ndi omulamu emirembe gyonna bwe ndiwagala ekitala kyange kimasamasa omukono gwange ne gukwata ku musango ndiwala n'eggwanga ku balabe bange ndisasula abo abankyawa obusaale bwange ndibutamiiza omusaayi n'ekitala kyange kiriye ennyama n'omusaayi gw'abo abattibwa n'abawambe okuva ku mutwe gw'abo abakulembera abalabe musanyuke mu amawanga wamu n'abantu be kubanga aliwala n'eggwanga ly'omusaayi gw'abaddu be era alisasula abalabe be okubonerezebwa era alitangirira ensi ye abantu be Musa najja nayogerera ebigambo byonna eby'oluyimba luno mu matu g'abantu ye ne Koseya omwana wa Nuuni Musa n'amalira ddala okwogera ebigambo ebyo byonna eri Isirayiri yenna n'abagamba nti muteeke omutima gwammwe ku bigambo byonna bye mbategeeza leero bye muliragira abaana bammwe okukwata ebigambo byonna eby'amateeka ago okubikolanga kubanga si kigambo ekitaliimu gye muli kubanga bwe bulamu bwammwe era olw'ekigambo ekyo kye munaavanga muwangaala ennaku zammwe ku nsi gye musomokera Yoludani okugirya Mukama n'agamba Musa ku lunaku olwo nti linnya ku lusozi luno Abalimu ku lusozi Nebo oluli mu nsi ya Mowaabu olwolekera Yeriko olengere ensi ya Kanani gye mpa abaana ba Isirayiri okuba obutaka ofiire ku lusozi lw'olinyirako okuŋŋanyizibwa eri abantu bo nga Aloni muganda wo bwe yafiira ku lusozi Kora n'akuŋŋanyizibwa eri abantu be kubanga mwansobyako wakati mu baana ba Isirayiri ku mazzi g'e Meriba mu Kadesi mu ddungu Zini kubanga temwantukuza wakati mu baana ba Isirayiri kubanga olirengera ensi mu maaso go naye toligendayo mu nsi gye mpa abaana ba Isirayiri ekyamateeka essula 33 era guno gwe mukisa Musa omusajja wa Katonda gwe yasabira abaana ba Isirayiri nga tannaba kufa n'ayogera nti Mukama yava ku Sinaayi era yabagolokokera ng'ava ku Sayiri yamasamasa okuva ku lusozi Palani n'ava eri obukumi bw'abatukuvu ku mukono gwe ogwa ddyo kwaliko amateeka g'omuliro gye bali weewaawo ayagala amawanga abatukuvu be bonna bali mu mukono gwo ne batuula ku bigere byo buli muntu aliweebwa ku bigambo byo Musa yatulagira amateeka obusika obw'ekibiina kya Yakobo era yali kabaka mu Yesuluni emitwe gy'abantu bwe baakuŋŋaanyizibwa ebika byonna ebya Isirayiri wamu Lewubeni abenga omulamu alemenga okufa naye abasajja be babenga batono era guno gwe mukisa gwa Yuda n'ayogera nti wulira Mukama eddoboozi lya Yuda omuyingize eri abantu bo n'emikono gye yeerwanirira era onoobanga mubeezi eri abalabe bo ne ku Leevi n'ayogera nti Sumimuwo ne Ulimuwo birina omusajja wo atya Katonda gwe wakemera Emasa gwe wawakana naye ku mazzi ag'e Meriba eyayogera ku kitaawe ne nnyina nti simulabye so teyakkiriza baganda be so teyamanya baganda be ye kubanga bakutte ekigambo kyo era beekuuma endagaano yo banaayigirizanga Yakobo emisango gyo ne Isirayiri banaamuyigirizanga amateeka go banaateekanga ebyokwoteza mu maaso go n'ekiweebwayo ekyokebwa ekiramba ku kyoto kyo ebintu bye Mukama biwenga omukisa okkirize omulimu gw'emikono gye ofumitire eddala ebiwato byabwe abanaamugolokokerangako n'abo abamukyawa balemenga okugolokoka nate
ku Benyamini n'ayogera nti omwagalwa w'Omukama anaatuulanga mirembe awali ye, amubikako okuzibya obudde era atuula wakati w'ebibegabega bye. Ne ku Yusufu n'ayogera nti ensi ye eweebwe Mukama omukisa olw'ebyomuwendo omungi eby'omu ggulu, olw'omusulo n'olw'ennyanja egalamira wansi, n'olw'ebyomuwendo omungi by'ebibala by'enjuba, n'olw'ebyomuwendo omungi ebiva mu kukulukuta kw'emyezi, n'olw'ebikulu eby'ensozi ez'edda, n'olw'ebyomuwendo omungi eby'ensozi ezitaggwaawo, n'olw'ebyomuwendo omungi eby'ensi n'olw'okujjula kwayo, n'ekisa ky'oyo atuula mu kisaka. Omukisa gujje ku mutwe gwa Yusufu ne ku bwezinge bw'omutwe gw'oyo eyayawulibwa ne baganda be. Ye nte y'embereberye, obukulu bwe bubwe, n'amayembe ge mayembe ga mbogo. Aligasindisa amawanga gonna, enkomerero z'ensi, era bwe bukumi bwa Efulayimu, era z'enkumi za Manase. Ne ku Zebbulooni n'ayogera nti sanyuka Zebbulooni mu kufuluma kwo, naawe Isakaali mu weema zo. Baliyita amawanga eri olusozi, banaaweeranga eyo ssaddaaka ez'obutuukirivu, kubanga balinuuna okujjula kw'ennyanja n'obugagga obukweke obw'omu musenyu. Ne ku Gaadi n'ayogera nti aweebwe omukisa oyo agaziya Gaadi, atuula ng'empologoma enkazi, n'ataagula omukono era obwezinge bw'omutwe. Ne yeeterekera omugabo gw'olubereberye, kubanga ekitundu ky'omugabi w'amateeka kyaterekwa n'ajja awamu n'emitwe gy'abantu. Yakola eby'obutuukirivu ebya Mukama n'emisango gye eri Isirayiri. Ne yeeterekera omugabo gw'olubereberye, kubanga eyo ekitundu ky'omugabi w'amateeka kyaterekwa n'ajja awamu n'emitwe gy'abantu. Yakola eby'obutuukirivu ebya Mukama n'emisango gye eri Isirayiri. Ne ku Ddaani n'ayogera nti Ddaani mwana wa mpologoma, abuuka okuva mu Basani. Ne ku Nafutaali n'ayogera nti gwe Nafutaali akusse obuganzi, anyiye omukisa gwa Mukama, gwe lya obugwanjuba n'obukiika obwa ddyo. Ne ku Aseri n'ayogera nti Aseri aweebwe omukisa gw'abaana, asiimibwenga baganda be, era anyikenga ekigere kye mu mafuta. Ebisiba byo binaabanga kyuma na kikomo, era ng'ennaku zo amaanyi go bwe ganaabanga bwe gatyo. Tewali afaanana Katonda gwe Yesuluni, eyeebagala ku ggulu olw'okukubeera, era ku bbanga mu bukulu bwe obusinga. Katonda taggwawo kyekifo eky'okutuulamu, era emikono egitaggwawo gikuwanirira. Nasimbula abalabe be mu maaso go, nayogera nti zirika, era Isirayiri atuula mirembe, oluzzi lwa Yakobo luli lwokka mu nsi ey'eŋŋano n'omwenge. Weewaawo eggulu lye liitonya omusulo. Olina omukisa gwe Isirayiri, ani akufaanana gwe, eggwanga eryalokolwa Mukama, engabo ey'okubeerwako, era kye kitala eky'obukulu bwo obusinga. Era abalabe bo bali kujjemulukukira, naawe olirinnya ku bifo byabwe ebya waggulu. Ekyamateeka essula 34. Awo Musa n'ava mu nsenyi za Mowaabu n'alinnya ku lusozi Nebo ku ntikko ya Pisuga olwolekera Yeriko. Mukama n'amulaga ensi yonna eya Gireyaadi okutuusa ku Ddaani, ne Nafutaali yonna, n'ensi ya Efulayimu ne Manase, n'ensi yonna eya Yuda okutuusa ku nnyanja ey'emabega, n'obukiika obwa ddyo, n'olusenyi olw'ekiwonvu eky'e Yeriko, ekibuga eky'enkindu okutuusa ku Zowali. Mukama n'amugamba nti eyo y'ensi gye nalayirira Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo, nga njogera nti ndigiwa ezzadde lyo, nkugirengezezza n'amaaso go, naye tolisomoka kugendayo. Awo Musa omuddu wa Mukama n'afiira eyo mu nsi ya Mowaabu ng'ekigambo kya Mukama bwe kyali, n'amuziika mu kiwonvu mu nsi ya Mowaabu awolekera e Besupyoli. Naye tewali muntu amanyi amalaalo ge ne leero. Era Musa yali yakamaze emyaka 12 bwe yafa. Eriiso lye lyali terizibye, so n'amaanyi ge ag'obuzaaliranwa gaali tegakendeddeeko. Abaana ba Isirayiri ne bakabira Musa amaziga mu nsenyi za Mowaabu ennaku 3, kale ennaku ez'okukabiramu nga banakuwalira Musa ne ziggwa. Era Yoswa omwana wa Nuuni yali ajjudde omwoyo gw'amagezi, kubanga Musa yali amutaddeko emikono. Abaana ba Isirayiri ne bamuwuliranga, ne bakolanga Mukama bwe yalagira Musa. Era tewannayimuka ku Isirayiri nabbi afaanana Musa, Mukama bwe yamanya ng'alabagana n'amaaso. Mu bubonero obwo bwonna n'ebyamagero Mukama bye yamutuma okukola mu nsi y'e Misiri eri Falaawo n'eri abaddu be bonna n'eri ensi ye yonna, ne mu mukono ogwo ogw'amaanyi ne mu ntiisa eyo yonna ennene Musa gye yakoleranga mu maaso ga Isirayiri yenna.